omukyala yeewaayo nnyo nga bw'owulidde. Saawa ni mutuyambeko tutereeze amaloboozi. Okay. Tusonyiweko. Nja kusaba nate oddemu oyaniriza kulinaanye mugambe w'Oluganda senso okulaba weebale nnyo okujja n'okwewaayo n'okukola obudde obwo. Mukama yeebazibwe. Ate n'oba ne mu buli obadde buwooma bameka badde awoomera otwoto olwaleero nga tubadde tuwooma n'ogamba Mukama leero nalibadde nsigala wano naye n'ogamba nedda kambuveemu. Mukama yeebazibwe. Ezimu ku ndagaano ze nakola ne Katonda okubeera omusajja omukeeze. Nebaza Mukama nti Mukama nnyamba nebeera nga mbeera mukeeze. 10 mbanyimuse kunonya Mukama. Lwaki? Kubanga kitugwanidde oba tukakatako okuba nti tunonya Katonda waffe ebiseera byonna ate obutakoowa. Mukama ffe yeebazibwe. Kakati okuvunaku olwajjo n'olunaku olwokusatu mbadde mu mutima niramu omugugu nga muzito. Ng'omugugu ogwo gwa ggwanga lyaffe Uganda. Bameka abawulira amawulire nga ku rediyo yo bakusimya owulira amawulire oba ku television ku telefayina. Bameka ababeera abawulira amawulire g'eggwanga. Biki ebigenda mu maaso bane mu ggwanga lyaffe? Wanje mwe mubeera wa? Mubeera mu Uganda? Banange owulira ebintu n'olaba ebintu n'okaaba. Era njala tutwala omukisa guno amateka nag'olwaleero tugende mu maaso ga Katonda. Mukama tumusabe atereeze eggwanga lyaffe. Tekirina kubeera bwe kiti bannange. Abantu okuwambibwa ate babakwata nga nkoko biringa nga bikka ennembi. Kati abawambiddwa ne basibibwa ne bakolako ebibe bingi nnyo. Era wiikendi ewedde bw'obanga bagoberera amawulire abantu bangi bafudde. Abamu teboogerebwako naye nga bangi bafudde. Bw'obanga obadde ogoberera amawulire nebigenda mu social media ku ntimbagano, eggwanga liri mu maziga. Abantu bakaaba. Abantu badde bakuuma ate abantu be bakolako ate obubi ekitandibadde. Njala bannange tugende eri Katonda. Mukama tumugambe Yesu kyusa embeera eri mu ggwanga. Kibaawo kyokolawo ekyenjawulo Mukama. Olamu abantu benga butaasibwa. Abantu bangi bali mu makomera bangi. Abantu teri amanyina gye bali naye baawambibwa. Abamu batemeddwako engalo zino ezisooka zino babutemako buno obugalo buno bwe buti. Mukama bannange atuyambe. N'abatufuga nabo Mukama abasaasira abakola ebintu bifaanana bwe bityo. Kyekisooka ekyo. Ekyokubiri ekyaliwo eno wiiki ewedde ge mataba agaali ennakivubo. Bameka abaana bamataba ago ku telefayina oba mwe tumwakifaako? Abo abantu ba bulijjo nga ggwe bagala kumakyakolera maka gaabwe n'abaana baabwe naye amataba gaayoza oba kyonna tebali bayendamu mu bizinesi zaabwe. Bantu bangi bafiiriddwa ssente nnyingi ate ekyennaku ennyo abaana badde bakola ekyobuvunaanyizibwa batufuga bateekayo majje kkuba bantu abakaaba amazzi ate be bakuba. Si bwe kirina okubeera. Kabule tugamba mu Balooma 12:15 nti tujaganye n'abo abajaganya ne tukabe n'abo abakaaba. Nga tugende mu maaso ga Katonda. Ensonga zino ebbiri tuziteeke mu maaso ga Mukama ab'okyakola. Mukama atwase eggwanga lyaffe. Si bwe kirina okubeera. Gwe nange abaana ba Katonda ekkanisa ffe abalina ekyokuddibwamu okukoowoola Katonda atubirimu. Nja kubasaba n'obwombefu bungi tugende ku mavivi gaffe tukoowole Katonda. Ayi Mukama Katonda omulungi
tufukamidde wansi ku kino ekyoto ekyekkanisa eno God's Fortress Ministries. Era Mukama nga tumanyi nti si ffe ffekka abavunnamye wansi olunaku olwaleero, naye tuli bangi ng'ekkanisa, nga abakkiriza abajjudde ennaku, abajjudde okukaaba, abajjudde ennyiike mu ggwanga Uganda. Ayi Mukama, tukoola Yesu gwe Katonda w'ekisa ekingi, kyusa embeera eri mu ggwanga Uganda. Abantu Mukama bawambibwa, abantu Mukama abakubibwa, abantu Mukama abattibwa, abasibibwa, abamu babuzibwawo kati myaka tegimanyirwa kumanyira paka lwe babuzibwawo, temanyi nomwali gye bali. Naye Yesu Mukama kanisa abaana ba Katonda tukoola ze sala zokka Mukama tuyambe. Ayi Mukama otaasibwa nga engalo abatema Yesu kola Yesu Yesu Katonda ow'enkanya, Katonda akola ebyamagero. Tufukamidde Mukama ku kino ekyoto kya GFM Church Mukama nga tusaba Yesu, vaayo Yesu, taasa Uganda Mukama, eggwanga leffe Mukama, eggwanga ddungi, eggwanga lya mirembe Mukama. Naye Mukama laba tuli lunaku olwaleero, embeera Mukama esajjuse, ebintu Mukama bigenze bibinyo Yesu, amaziga mangi mu ggwanga, okuziika kulinga okuziika, abatafiiridde masasi bafiira ku nguudo. Mukama tukoola Yesu, kyusa embeera mu ggwanga Uganda. Era Mukama otuyambe, otusaasire ayi Taata, otuddiremu ayi Mukama. Wawodde Mukama nga twasobya ng'eggwanga, naye Mukama tukoola Taata, otuyambe ayi Mukama, otukoosasire Yesu. Abantu basangula amaziga, gwe Katonda w'ekisa ekingi. Mukama tukwebaza kubanga oli Mukama, era mazima owulira n'essaala zaffe. Era Mukama mu nsonga y'emu tuleeta Mukama abasuubuzi abafiiriddwa ebyabwe Mukama mu matabaga gawo wiiki eyaggwa ennakivubo Mukama, omugga gw'ennakivubo. Era Mukama tumanyi nti abantu bafiiriddwa ebintu bingi nnyo, naye ate nga bali mu maziga ag'okufiira ebintu byabwe ate ne bakubibwa. Mukama tukoola Yesu, gwe Katonda omwenkanya Mukama, baviireyo ayi Mukama, baliirwe ebintu byabwe Mukama, obaddizeewo ayi Yesu. Sente zaabwe ne bizinesi abo Mukama bireka okufa, naye Mukama Katonda gwazza ebintu byo Mukama, zza ebintu by'abantu Mukama. Obeera Mukama obwenkanya mu ggwanga, mu byenfuna, mu byobufuzi, mu by'amadiini, mu byenkola zonna by'amawanga. Mukama tukoola Yesu, obeera Mukama obwenkanya, wabeerewo amazima, wabeerewo obutuukirivu, wabeerewo Mukama obukulembeze obwo bwa Katonda obulaga amazima n'ekituufu Mukama. Remozwekemenegade mayerebo yogerako ne munimi dakiika 2-3 rebozwigemenega basariba ramarakataribarerebo regezwegemenene marakazerebe babotokororo bayerebe rigagazariri bariyararara bayerebe rekezemenene marega botokoriba. Yogerako munimi oluganda koola Katonda atuvireyo akyusa embeera, obeere ebyamagero, obeere enkyukakyuka nga biseera bya Hamani n'ebiseera bya Modekayi n'ebya Eseza. Mukama naffe atuviireyo ng'eggwanga, atuviireyo ng'amaka, atuviireyo ng'ekkanisa, atuviireyo nga buli kinnoomu. Ye Katonda akola ebyewunyisa, ye Katonda akola ebyamagero, ye Katonda akola ebyewunyisa, era akyasobola. Eyasuubiza mu Luka 3:7 nti eri Katonda tekijja kulemerera. Mukama amakyago olwaleero tukoola Yesu olw'eggwanga lyaffe Mukama n'obufuzi obugenda mu maaso. Mukama tukoola obeere Mukama
enkyukakyuka ennungi ayi Mukama eneereeta essanyu eddembe emirembe okukulaakulana obumu okwagalana okusonyiwaganya wabeere Mukama okuzza emitima Mukama tukoola Yesu o rabasakari rebosarere rikasarararabari dwikamememenene maragabariari rebosiriri bari remurigarere rebozololo bari rebosiriri bari rebosani ribote ribate oribote fimbo oluyimba olukwayo luyayimbye nga mukulu Katonda nga mukulu ye mukulu asobola okukola ebyamagero tuliyimba oluyimba olaba olukale mukulu sinza Katonda nyoyo gwange tulimbire Yesu nga mukulu tulimbire Yesu nga mukulu nemuyimbira Katonda wange nga mukulu sinza Katonda wo sinza Katonda mumwoyo gwange nga mukulu nemuyimbira Katonda wange nga mukulu Mukama oli mukulu ataasa amawanga akyusa embeera tuliyimba oluyimba olwo mu kukkiriza okungi ye Katonda omukulu oyo akola ebyamagero nazza embeera mu nteeko n'awonya abalwadde n'atuggyako obwavu n'atutaasa mu mbeera zonna tuliyimbira Yesu mu kukkiriza okungi yimbira Katonda wange nga mukulu sinza Katonda wo Katonda mumwoyo gwange nga mukulu Katonda kitaffe Katonda omwana Katonda omwoyo mutukuvu essaala zaffe eri eggwanga Uganda oziwulidde amakya g'olwaleero tulina kubuusabuusa kyogenda kukola ayi Mukama mu kwanukula okungi eri ennaku n'obulumi n'obujiji eggwanga lye buyitamu mu biro bino era Mukama n'abafiiriddwa ebyabwe mu mataba ag'amaanyi abalala misolo egitali myenkanya abalala fitina erireetwa okufiirizibwa ebyabwe abalala kwawulangana mu mawanga Mukama tumanyi nti gwe Katonda mulungi addamu essaala zaffe era Mukama ffe ng'ekkanisa ya Kristo Yesu tuyimusizza amaloboozi gaffe gy'oli nga tukakasa tugenda kufaanana linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu amina tuliko Yesu mu ngalo zaffe tuyinza okutuula Mukama ffe yeebazibwe twebale nnyo tukkiriza okusaba omugugu ogwo kutuleetera Mukama omugugu ogwo gw'eggwanga n'omugugu bigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe Uganda muzikirize nga singa bagenda mu kigambo kya Katonda
nyongera okuddamu okulongoosa wawe tuyimiridde ku nsimbi zetukuŋŋaanye ettaka lyaffe lye twagula. Batutandikira ddala basaba Mukama miliyoni 2 twali tugoberera kufuna okukuŋŋaanya Okutoba nga 26. Twala okwebaza Katonda nti kwezo miliyoni 2 twatuluubirira okufuna oba abantu okweyama, kuliko miliyoni 93 zebeeyamye ezeyamiddwa. Mukama yeebazibwe. Kwezo miliyoni 93 ezeyamiddwa basuddeko bakasulako nange mwengi Uganda sinwangu twakisalako miliyoni 32 obweziti eza kakobogo nga akwatibwako. Mukama ffe yeebazibwe. Kakitegeeza nti kwezi ezeyamiddwa eriyo miliyoni 62 oba 3 awo ezikyabanjwa kwabo abeeyama. Okay. Kakitegeeza nti ku mulama gwe twegamba Mukama emiliyoni 200 meka ezikyabulayo 100 meka nga mu 7 nga 17 twalangirira Sunday yaggwa mu kukkiriza okungi nti ffe tetukyalina bbaali okwali kukkiriza kankiddemu olugwe nasanze jjo naŋŋamba ogambye zino mazimanayo wa kati tulina kuleeta sente endala zonna. Mugamba njala mutegere bulungi abooluganda. Twalangirira mu kukkiriza nti no Mukama kati we tutuuse lino ebbanja tutusazeko n'omutwe tulinga nkoko teena mutwe ate nga bwe kiri. Mukama yeebazibwe. Kakati tetulina okukola twongeremu amaanyi. Togamba tulina n'ekikumi sente kinye 10 sente n'olukumi nazo sente. Twagala guno omwaka gugenda okuggwako atumaze sente zinazo. Mukama feebaza. Tuyala okubeebaza gye bulungi. Twebale nnyo okwebaza. Gamba akundanyi twebale nnyo okuwaayo. Nesekuwaayo. Ddamu omwebaze. Ddamu omwebaze. Abamu mutunula sayidi eri. Mugambe neeba. Ddamu omugambe neeba weebale nnyo munange okuwaayo. Ne weerekereza akabisi. Ne weerekereza ekigodo. Mukama yeebazibwe. Kale, mpozi n'ekirala twalala okwebaza Katonda. Abaana baffe aba P7 abatula P7 bali ludda wa? Tunamuko aba P7 abamaze ebibuuzo. Muwala wange bali babiri bakwireko mu ngalo. Mwebale. Ate ne kanisa yaffe ebeera first grade ate nga nnene nga nzito bulungi. Haleluya. Mukama bawa omukisa. Kati nga gye mubiri mu holiday tugenda kubawa obuweereza mu kanisa. Mugambe nti amiina. Mudde mutya. Mukama yeebazibwe. Tulina abasenior 4 abasenior 6 abanda bakumala. Bane ekkanisa yaffe twagala abantu nga basomye. Sijja kwekweka lwa nsonga obutasoma tebukwesa tufuna kirabo. Teri kirabo kya butasoma nti ndi wano anti safunaba nk'ekirabo. Ani yakugamba Mukama bannanga ati oba tunasomanga funa kyonna kyonna kyokola olina okusoma, olina okuwandiika, olina okusoma ebitabo. Mukama waffe yeebazibwe. N'omusoma wenjogera kano nkyasomera kati kola kosi 2 ekiseera kyekimu lwaki nga twewagala atukola ki twewagala. Mpozi nekisemera sigenda mukyawandiikibwa mukyalo wange abatumidde nnyo amakyago olwaleero mwebale nnyo okuweereza Mukama n'okwewaayo. Mukama yeebazibwe. Kale tubikule bayibuli zaffe ekitabo ky'olubereberye essula ey'omukaaga. Mukama yanfudde ku mutima gwange omusajja ono eyali musajja Nuwa
ey'omusanvu ey'omunaana n'ey'omwenda eyogera ku muntu omubwati omusajja Nuuwa. Era mu ssula ey'omukaaga olugenda okujja ebinyusi bitugenda okuyiga okukkiriza kwa Nuuwa mu Katonda obunywevu. Nuuwa yakkiriza Katonda nga kukkiriza kwe yali kukulu nnyo eri Katonda. Nuuwa yali ekizibu nnyo okulaba naye Nuuwa yasigala ali Katonda ng'amwagala era ng'amusinza. Era Nuuwa tetuyinza kulimanyi kubanga bulungi. na buli kufumintiriza kw'ebirowoozo eby'omuntu omutima gwe nga kubi kwereere bulijjo. Mukama ne yejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mu mutima gwe. Mukama n'ayogera nti ndisangula omuntu gwe natonda okuva mu nsi okusookera ku muntu n'ensolo n'ekyewalula n'ekibuuka waggulu kubanga nejjusizza kubanga nabikola. Naye Nuuwa n'alaba ekisa mu maaso ga Mukama. Kuno kwe kuzaala kwa Nuuwa. Nuuwa yali mutuukirivu nga talina kabi mu mirembe gye. Nuuwa n'atambulira omu ne Mukama Katonda. Nuuwa n'azaala abaana basatu: Seemu, Kaamu ne Yafeesi. Ensi neyonooneka mu maaso ga Katonda. Ensi nejjula eddalu. Katonda n'alaba ensi nga eyonoonese kubanga ekirina omubiri kyonna kyali nga kimaze okwonoona ekkubo lyakyo ku nsi. Olw'ekkumi n'essatu Katonda n'agamba Nuuwa nti enkomerero ya buli ekirina omubiri etuuse mu maaso gange kubanga ensi ejjudde eddalu ku lwabwe. Kale laba ndibazikiriza wamu n'ensi. 14 Weekolere eryato n'omuti gofeeri osalangamu ennyumba mu lyato osiige munda ne kungulu envumbo. Bw'otyo bw'okolanga emikono 300 obuwanvu bw'eryato
n'emikono 5 obugazi bwalyo, n'emikono 3 obugulumivu bwalyo. Osalangako ekituluyi ku lyato, era nga omukono gwo ogumu sonyiweko bw'olimala waggulu, n'omulyango gw'eryato oguteekenga mu mbiriizi zalyo. Okolanga eryato lirina ennyumba eya wansi n'eyokubiri n'eyokusatu. Nekigenda mu maaso Mukama kyeragamba Nuuwa okuzimba lino eryato. Omusajja ono Nuuwa yali mu budde ne mu biseera oba mu biro nga abantu boononefu mu mitima, abantu baali bajeemu, era nga abantu baali tebagala bya Katonda, nga bakola bene bye baagala okukola naye si bya Katonda. Ebintu abo tebagala okukola olwaleero tebiina nnyo na njawulo n'ebyo byaliwo mu biro ebyo biseera ebyo. Abantu baali nga bajeemu, nga balina ettima, babbi. Abantu baali nga balwanyisa bannaabwe. Abantu baali nga tebalina mutima gwa kisa eri bakama baabwe, nabo baali nga bafuga. Kati Mukama n'agamba Nuuwa, njagala okola eryato eddene. Omusajja ono Nuuwa n'akkiriza Katonda okukola eryato. Jjukira nti ebiseera ebyo tewaaliwo nkuba, era emyaka gyali mingi nga tewaali nkuba, nga gyali nga ddungu, nga ensi yali nga nkalu nga bw'osobola okukiwuliriza. Naye Nuuwa n'awuliriza Katonda, n'agamba kale Mukama weewaawo nja kuzimba eryato. Naye ng'azimba eryato n'amazzi tegaliiwo, tewaliwo na nkuba, nga tewaliwo na ssubi wadde n'akatono, tewalibeerawo enkuba oba n'amataba. Naye mu kukkiriza okungi omusajja ono Nuuwa n'azimba eryato. Njagala okukkiriza nti oluusi balinga kukola omulimu guno nga bajja nga ne bagamba katwembeko Nuuwa, bami musajja wattu, olabika Nuuwa okooye, nga bugembe bwe yayimba, nga bamusekera busekerezi. Naye Nuuwa n'asigala ku mulamwa gwe n'azimba eryato. Abooluganda, Mukama atugamba olunaku olwaleero tuzimbe eryato ery'obulokozi. Wadde nga bakusekerera bagamba talina kooyinawo, zimba obulokozi, kubanga obulokozi lyato erigenda okukuwonya obusungu bwa Katonda obugenda okuyimba ku mawanga gano gonna. Obulokozi lye eryato tulina olunaku olwaleero okutambuliramu n'okuyimiriramu mu nsi ejjudde obukaawo, ejjudde obukyayi, ejjudde okuyiwa omusaayi, ensi ejjudde abantu abatalinamu ka buntu konna mu mitima gyabwe. Nuuwa mu kukkiriza okungi n'agamba nedda, newankubadde nga ensi eyimiridde bw'etyo, nze nja kwewaayo eri Mukama, mwagale era muweereze. Mukama atukoowola abooluganda, bannyabo ne bassebo, naffe mu mulembe guno ogwaffe tweweeyo. Oluganda, weewaayo eri Yesu oba batega butesi kagere n'ogamba kanebe kinaabeera. Bwe kabeera bakajja n'ojjayo nesijja kubeerayo eyo, kanjira neyongerako n'eno. Tulina okwewaayo eri Katonda, okutambulira mu butuukirivu, okutya Mukama Katonda waffe, okumugondera Yesu n'okumuweereza byebyo byonna Mukama yatusobodde okubanga tusobola okumuweereza n'ebirabo by'aba atuwadde. Mukama atukoowola mu ennaku ez'oluvannyuma tubeerenga Nuuwa ekyokulabirako ekirungi. Omusajja ono Nuuwa tugenda mulaba nti tiyakoma wano wokka, naye tumulaba ne mu ndagaano empya, ng'era naye ajulizibwa nti omusajja ono Nuuwa yalina okukkiriza. Owooluganda, olina okukkiriza mu Kristo Yesu. Bw'oba okkiriza, okukkiriza kwo kukwatibwako oba kubuusibwabuusibwa. Oba tubagambye bw'aba ne gundi yalokoka, ekanange osanga nalokoka, anti alabawo njawulo. Mukama atuyambe bannange, wabeerewo enjawulo. Beera wa njawulo, wagamba walokoka, wabeerewo enjawulo. Niwe ogamba walokoka, gwe muyombi ku kyalo. N'amaka bagala gaddukama abala kubanga wafuuka ekitagasa, kuyomba, kulwana, kuvuma, kuvoola, tosaba, tosiiba, tosoma Bayibuli, tewalina kiraga nti oli mulokole. Nuuwa yasalawo okwagala Katonda we.
naffe Mukama atukoowola mu nnaku zino ez'oluvannyuma twagale Mukama Katonda waffe, tumuyimbire, tumusinze, tumugondere. Abamu ku ffe emitima gyaffe giringa nga mitayimbwa. Kanakatu guno mutayimbwa guno akatuti kaffe ne twagala kukolayo akalungi, twagala kugulayo akamalidaadi akaglaasi. Guno mutayimbwa ne bagamba gukyusemu katono, obenga ogumenyamu bwoti, osobola okutuukawo. Mutayimbwa tegumenyeka. Kati abamu ku ffe emitima tegiringa mitayimbwa, tetwenenya, tetukakkana, tuli awo tutyo. Naye Mukama atukoola tubeere nga Nuuwa, omusajja eyali atya Katonda n'omutima gwe gwonna. Kakati munzikirize nti mubuno budde busigaddeyo mpeeyo ensonga 4 oba ebyokuyiga 4 mwene essuula ey'omukaaga mutusomye. Sookera ddala, Nuuwa yayimirira mu maanyi nga abalala bagudde. Yakola ki? Yayimirira abalala we bagudde. Abalala baagwa batya? Tebaali bakkiriza, bali tebatya Katonda, bali nga benzi bagwenyufu, bali mu bisiyaga. Naye Nuuwa n'agamba, nze ŋŋenda kuyimirira. Bw'obanga oli musajja oba mukyala nga wakkiriza Kristo, salawo oyimirire eri Katonda. Tobeeramu naganaga. Naganaga tebalirinya mu bwakabaka bwa Katonda. Era bannaganaga tebalina kalungi kabajja kufuna mu bwakabaka bwa Katonda. Naye tuyimirire nga Nuuwa bweyayimirira. Bw'oba oli musajja mukazi mufumbo, obufumbo bwo yimirira nga matamiina. Wabeera wogeresebwa naye kola ki? Yimirira. Obulamu bw'obulokozi bujjudde egezesebwa. Buli omu agezesebwa. N'omusumbawo naye agezesebwa. Si mulundi gumu, si 2, si 3, naye buli lunaku. Abadiikoni bagezesebwa. Abafumbo bagezesebwa. Mmwe abatona bakufumbira mugamba osanga bena bamaze okufumbirwa sifune kabala kantawaanya oba bubuka bujja kuyitayo baaba. Bujja kuyitayo. Batino gamba tikamanyi kikalaba nti nina empeta. Olowooza bo balaba mpeta. Bo balaba birala. Naye tulina okuyimirira ku lw'obutuukirivu n'ekitiibwa kya Katonda. Ekkanisa Mukama gye tuyitamu tetumala bumazi biseera. Nga bwe mbagamba, twalina ebyokukola byali bingi, twalina emirimu gyaffe, naye Mukama gye yatujja nagamba abaana mujje muzimbe ekkanisa eno, muzimbe Mukomamboga, muleete obutuukirivu, mumpeereze nze Katonda wammwe, muyimirire. Kye tuliko olwaleero. Nuuwa yayimirira, abalala gwe batayimirira. Bayibuli kyeva egamba nti Nuuwa n'asanga ekisa kya Katonda, ekisa mu maaso ga Katonda. Omuntu yenna ayimirira mu butuukirivu asanga ekisa kya Katonda. Buli ayimirira mu kwagala Mukama, Mukama atulwanirira. Buli ayimirira ku lwa Mukama tetuswazibwa. Muwulidde obujulizi bwa Irene wano ng'agamba bannange, naliwo n'ebbuto lyange nga lyonna likuba bandi naye nensinza Katonda. Guno kati mulaba abuuka nga jjanzi. Tukubire Yesu mu ngalo. Ribasakata ribayire. Bw'onooyimirira oluganda tojja kuswazibwa. Abaswazibwa be batayimiridde ku Kristo Yesu. Mukama yeebazibwe. Katonda waffe mulungi era abamukkiririzaamu tabavaamu. Bayibuli egambye nti nno Nuuwa n'asanga ekisa maaso ga Katonda. Nuuwa teyekkiriranya mu nsi eno. Yagamba kale kandyeko olw'olumu leero kanywekane kusigala osigala olwaleero n'olumu lwokka Mukama n'ambonereza byonna byonna yabigana. Yagamba nedda saagala twala eri. Era bannange jala mu kkanisa eno tugambe nti buli kibi kyonna tukigoobe wala.
bukyayi, mpalana, butasaba, bugayaavu. Tusala mu mawanga, tubigobe. Tutambulire mu Yesu Kristo. Mwe muli omulamwa, mwe muli essuubi, mwe muli ebyambagiro bya Katonda. Tubirenga Nuwa. Ekyokubiri, okukkiriza kwa Nuwa kwasibuka mu nkolagana ye ey'obuziba ne Katonda we. Okukkiriza kwa Nuwa kwayina obuziba ne Katonda. Gwe okwagala Katonda kw'oyina kwenkanawo obuwanvu wansi. Tulaba ennaku zino abantu bazima amayumba naye nga maama omusingi guli waggulu. Obuze n'ennyumba eneeyimirira. Mukama atugamba mu Luganda nti tubeerenga Nuwa omusajja ono, nti okukkiriza kwaffe kubeere buziba wansi nga emirandira migumu. Eriyo emiti egitalina mirandira nga kibuyaga wajja n'akuntamu Katonda bw'ati wansi. Abooluganda bangi balokoka era kirungi okulokoka naye tebalina mirandira. Oyina emirandira gikoma luuyi wa? Embeera bwe zinajja onooyimirira, omuyaga bwe gunajja onoosigala ng'oyimiridde oba ogenda kugwa wansi. Mukama atukola abooluganda mu nnaku ez'oluvannyuma tulina okukkiriza nga kwa wansi, nga omulandira omuvule ogubeera wansi. Bannange mu bulamu bwange bwe nkuze kaakano sinaba kulaba omuvule gugwa olw'embuyaga. Ani yali agulabyeko? Ye mumanya emivule? Muli wano bakibuga mulinga babroira. Bameka bamanya emivule? Kade bamanya emivule? Era olabe engalo ntono, emivule mitono. Mukama bannange atuyambe tubeerenga ki? Ng'emivule. Nga embeera bwe zijja, amabanja mangi, lwadde, osigala oli otya? Oyimiridde. Naye bantu bangi ogezesebwako akatono nga tugwa, nga tuyiikayiika ng'amazzi. Naye Mukama atukowoola tubeerenga Nuwa. Babuli egamba bw'eti mu olubereberye 6 n'olunyiriri olw'omwenda lugamba bwe luti, kuno kwe kuzaalibwa kwa Nuwa. Nuwa yali mutuukirivu nga talina kabi mu mirembe gye. Nuwa n'atambulira wamu ne Katonda. Babuli egambye Nuwa yali ki? Nuwa yali ki? Yali mutuukirivu. Eno ndagaano nkadde gye twogerako abamu kuva tugigaya mutemuni mu bulokozi. Ani yakugambye? Nuwa mu budde bwe ye yali mutuukirivu ng'atya Katonda era ng'amwagala, ng'amussamu ekitiibwa era ng'akuuma ebiragiro bya Katonda. Babuli egambye yali mutuukirivu nga talina kaki? Talina kiki? Talina kabi mu mirembe gye. Era nga bababuuza wano omulokole ku kyalo kya Nuwa ali ludda wa? Nga bagamba tugende ewa Nuwa. Baali bamumanyi talya mabanja, si mubbi, tayoola bakazi ba banne. Yali musajja mwesimbu. Owooluganda ku mulimu gy'okola bayinza ogamba nti oli mutuukirivu. Oba ekyalo ky'obeerako oba ab'eŋŋanda bw'oba ng'oyimiridde bayinza okuwuliriza nga bamanyi nti otya Katonda. Waliwo ebyobufuzi omu yabadde Mbaale eno wiiki ewedde agenza okuba olukuŋŋaana ayisa abantu bajje. Sebo abantu bazze naye bwe yatandise okwogera ne bagamba gwe vva ku kyalo kyaffe. Ne bamugoba. Talina bujulizi. Bano nno bansi naye n'ab'ensi bamanyi ekituufu n'ekitali. Ekimunyisa nnyo bannange. Abatakkiriza bamanyi ki? Ekituufu n'ekitali. Katatulo Katonda waffe. Nuwa yali mutuukirivu era ng'atya Katonda. Babuli negamba nti
nga yatambuliranga wamu ne Katonda. Oluganda, entambulayo eri etya? Ani gw'otambula naye? Otambula ne Katonda wo oba nedda? Kubanga bw'oba twetambule ne Katonda wo, olwoba otambule ne Sitaani. Mulya kwemu, mukomba kwemu. Ninjala tusalewo olwaleero tutambulire wamu ne Katonda nga Nuuwa bwe yali. Era omusajja ono Nuuwa, Mukama naye n'amuwa ekisa kye kubanga yatambula naye. Lwaki? Abatambula ne Katonda, Mukama abalaga ekisa kye. Abatambula ne Mukama abalaga okwagala kwe. Abatambula ne Mukama tabavaamu, asigala mwesigwa. Ekyokusatu, okukkiriza kwa Nuuwa kwali buwulize, obutabuuza na bibuuzo, nga tabuuza. Mukama wagamba vaawo ng'avaawo, yimuka ng'ayimuka, soma Bayibuli ng'asoma Bayibuli. Naye tulina ennaku zino abooluganda abakkiriza Kristo Yesu, Mukama agamba si bakozi n'ennaku bbiri. Mukama ani gw'ogamba? Nze. Oba ogamba nani nanyi? Ye lwaki nsiiba? Wagamba byonna byaggwa ku musaalaba. Tobuuza bibuuzo, yimuka buyimusa otambule. Kkiriza Katonda wo kubanga ye mwesigwa. Kubanga Nuuwa buno bwe bulamu bwe yatambulirangamu nga tabuuza kintu kyonna, naye nga akkiriza Katonda we nga bwe yali. Bayibuli egambye bw'eti mu Lunyolo lwa 22 essula y'omukaaga nti Nuuwa n'akola bw'atyo nga byonna Katonda bye yamulagira bw'atyo bwe yakola. Tuddemu evasi eno together. Tugiddemu ffenna wamu. Bayibuli egambye etya? Nuuwa n'akola ki? Mwanyedde ekyayi ku makya. Nuuwa n'akola bw'atyo nga byonna bw'atyo bwe yakola ki? Bwe yakola. Kakubuuza oluganda, naawe bw'otyo bw'okola. Mukama agamba tubuulire enjiri, bw'otyo bw'okola. Okwagalana, ekimu eky'ekkumi, bw'otyo bw'okola. Kati obuwulize buno eri Katonda bwawa Nuuwa enkizo mu maaso ge. Era Nuuwa n'abeera omusajja Mukama gwe yali yeesiga. Abagondera Mukama nga Nuuwa, abagondera amateeka ge, ne Mukama abeesiga. Ninjala okubuuza oluganda, Mukama akwesiga? Era Mukama akwenyumirizaamu? Mukama ayinza okwewaana ku bulamu bwo? Bayibuli egamba ku musajja Yobu nti Mukama yeewaana n'agamba gwe no sano kyazanye naye niyo omusajja wange bamuyita Yobu. Bane okubonaabona kwa Yobu tekwaligamba nti Yobu yalina ekibya. Mukama yaleeta obuzibu nga yeewaana agamba Sitaani gwe no weepankapanka naye niyo omusajja wange Yobu gy'ali. Yobu n'agamba kale mumpeemu olabe oba tajja kukuvaamu ne mukyala we. Mukama n'agamba oyagala Yobu kale wuuyo mukwano naye tokwata ku bulamu bwe kubanga sanye ejja kubbako tonakola ki? Nakwonoona. Bayibuli etugamba bulungi nti no Mukama n'akuma Yobu mu biseera bye eby'okubonyaabonyezebwa eby'obwegezesebwa. Era Yobu n'ayimirira teyaswaza Mukama Katonda we nga Mukama bwe yali agambye. Teyayimirira, teyamuswaza. Yobu n'akola buli kimu, n'atta abaana be 7. Ebyobugagga n'abitwala. Naye Yobu yasigala mukkiriza. Oluganda, lemerako oluganda. Gamba kulinaanye oluganda, mukwoneko bw'oti mugambe neighbor, lemerako ku Yesu. Lemera ku Yesu. Nga Yobu bwe yali, ndebo mugambe yolemera nga Yobu bwe yali, nawe lemerako. Banenge, Mukama atukoola tubeera abasajja n'abakazi nga Nuuwa. Mukama yeebazibwe. Eno wiiki wedde mbadde nsoma ekitabo kya Judges,
abalamuzi essula eyokuna n'eyokutaano yogera ku mukazi ono Debula. Banne nga abakyala musome ku mukyala ono Debula nga yali mukazi w'amaanyi. Oli omukazi yali mukazi naye yali mufuzi, yafuga Isirayiri ate n'alwanira ne Isirayiri. Omusajja gwe yagamba okumugira omuyambako omusajja n'akankana bw'ati, mumujjukira Baramu. Naye Debula omukazi n'ayimirira. Bane abakazi ab'amaanyi be nali ndabyeko mu bulamu bwange bali mu GFM Church. Balimu n'abakazi bannaggwano abakkiriza abalwana entalo ne baziwangula nga Debula. Balimu nomwene ekkanisa ate bangi bakyajja bagenda kuyiikayiika ne tubateeka. Haleluya. Nuwa sajja yali mukkiriza nnyo. N'essomo erisembayo mu ssuula eno ey'omukaaga, okukkiriza kwa Nuwa kwakuma amaka ge era ne kunyweza endagaano ye ne Katonda we. Okukkiriza kwa Nuwa tekwali kweyekka ng'omuntu, naye bwe yakkiriza n'amaka ge ne gataasibwa. Eryato lye baagendamu lyalimu ye n'abatabani be n'abakyala baabwe. Wadde ng'osanga abayo tebakkiriza, naye olwa Nuwa Mukama yawulira essaala ye nabo n'abataasa. Nuwa mu kukkiriza kwe Mukama n'asaasira n'ab'eŋŋanda ze abaali tebatya Katonda. Bw'obanga oli musajja oba mukyala mukkiriza, osanga muggwe n'abo abakyasamira bajja kulokolebwa. Agamba nti amiina. Bameka ku mmwe abalinga nze ebika bye tuvaamu, baganda baffe basenga bakojja bali mu mwenge bwakata liralira, banywa butawera bulinga oguliko ebirabo omwenge. Obwenzi bwasukka mu maka ge tuvaamu, oba omusajja gwe tuvaamu, ebika bye tuvaamu. Nina omu ku bataata bange omuto ku myaka gy'ayina akyakwana. Mukiwulire? Musajja mukulu naye taswala kuzaala bwana buto, ate nga abazaala mu bwana. Ebika byaffe byonna bwe bityo bwe biri. Naye gwe bw'ona okkiriza ggwe ojja kubeera nsigo eri amaka go n'ekika ky'ovaamu. Ensigo eyo ejja kumera emere eveemu n'ebibala. Mukama atukowoola tubeerewo omusajja ono Nuwa nti olw'okukkiriza kwe yataasa amaka ge n'akuma n'endagaano. Ndagaano kyeno y'endagaano ey'obulokozi, y'endagaano ey'obutuukirivu, y'endagaano ey'okutya Katonda. Endagaano eno tugikuume esinga n'endagaano ey'obufumbo. Endagaano ey'obulokozi esinga n'ey'obufumbo. Mukama atugamba nono omusajja Nuwa bw'atyo ye bwe yali. Ebintu bannange bingi ebiri ku musajja ono Nuwa. Mbagambe nti okuva ku ssuula ey'omukaaga, ey'omusanvu, ey'omunaana, ey'omwenda eri ku musajja ogu Nuwa. Lwaki? Yali atya Katonda. Mu ndagaano empya mu kitabo kya Peetero ekyokubiri essula ey'okubiri n'olunyi lw'okutaano lwogera ku musajja ono Nuwa. Lwaki? Ajulirwa kubanga Nuwa yali musajja mukkiriza. Bayibuli egamba nti Nuwa omu ku bantu omunaana omubuulizi w'obutuukirivu, bwetu bwe muyita. Yali mubuulizi waki? Wa butuukirivu. Eri ababuulirwa effitina bo nga enjiri yaabwe, oba okwawulayawula, oba obunyoomi eri abalala.
naye babudde gamba nti Nuwa yali mubuulizi wa butuukirivu. Mukama kyatuyitira tubeere ababuulira obutuukirivu, si mu bigambo byokka naye ne mu bikolwa byaffe ne mu ndowooza zaffe ne mu mitima gyaffe, tubeere ababuulira eby'obutuukirivu eri Katonda. Mukama atukoola bannange tubeere ab'enjawulo mu budde bwe tulimu obw'ennaku zino ez'oluvannyuma obujjudde ebibi ebingi ennyo. Mu Bwebbulaniya 11 ogera ku omusajja ono Nuwa, Babuli egamba nti olw'okukkiriza Nuwa bwe yalabulwa Katonda ku bigambo ebyali bitanalabika, n'atya bulungi n'asiba eryato olw'okulokola ennyumba ye, kyeyava asalira ensi omusango n'afuuka omusika owaki? N'afuuka omusika owaki? Omusika owaki? Obutuukirivu. Weewuunye endagaano empya kati naye ejulira omusajja ono okuva mu ndagaano enkadde. Oyina kujulira nti oli mutuukirivu? Abantu bayinza okujulira, naye Mukama waatuyita tulina okubeera nti abantu bali nga bakujulira omusajja ono atya Katonda, senga wange ono mazima ddala atya Katonda, kojja ono atya Katonda. Jo nabadde n'olunaku olwabadde lwewuunyisa nti nabadde waka olwomukaaga ntennya okubeera waka bwemanga sina bintawaanya eri nagenda kuzika ndi nabadde waka eno Saturday. Kati twakedde kulima nnima nze tulina ennimiro ewaffe, naye twabadde mu nnimiro twali tulima ekkubo lyaffe eridde ewaffe. Nafunye omusajja tuna oluganda atuyambako awaka, namugamba tukwate enkumbi n'oluso kwaye ntuwewaawo dema tutereeza ekkubo lyaffe, emigga amazzi we gayita ojja kujja yuyita wolo ojja kalaba kanyiridde bulungi nnyo, era katalina baana baakumiwa ajja kalaba kajja mweyagaza. Kakati mukoddomi wange nangamba njala kwetaba n'abaana bajje, omwana waffe asembayo ne abaana be myaka kumpi gye gijjo bwe giti batya kwera wamu bwenna bwe batyo, naye ne waffe gye yasuze nangamba njala muleeta konze kale ng'abaleeta bana, abawala 3 waffe omu bali 2 ne katabanike be baana bana waka. Kakati nenkola pulaani yange bulungi, abavubuka bano ngenda bakola ntya, nabadde manyi balina homework okukola, balina okukola ebibuuzo wiiki etandika. Nenkola programu yange nungi nnuŋŋamu, genda kukola kintu kiri bwe kiti, naye kye nakoze ekirala neŋŋamba kati abavubuka bano bayinza okutamanya balya nnyo balinga bisokomi, mbamanyi buli lwekyuka ankompayo eri envu nti kale era kye nakoze nengula amenvu nengula obuntuntu bwompwakipwanki nebubeera waawo. Kati mbagamba ejje muzze tugenda kukkaanya nti ye oluvannyuma lwa ssaawa emu mugenda kuwummulamu muzannyemu, mukomewo musome, mukoleho omwaka mummale, muba mumaze mudde mu bitabo ate muddayo bwe gutabo gwabadde. Kakati tuba tutandise dabadde break ey'okubiri nga akavubuka kaŋŋamba Abiro kaŋŋamba uncle my teeth erinnya lyange lyagala kuvaamu, nkameta tulaba erinnya eri aleeta erinnya ndikwatamu bwenti, mukulikwata bwenti lyavuddeyo nangalo lyabadde liyidde nga liyidde era nelijjayo entakatipi nenongoosa bulungi dedededededede. Kati twamaze mugamba Abiro kudde n'erinnyo ngambe uncle now my boy, bulaba nagamba tuno ye boy baaba naye weewuunya. Mugamba ngenda nekuwa ne ssente olwaleero sizina ez'obulimba zibagamba simanyi mbw erinnyo, namuwadde ssente kumwebaza n'obugumu okukulamu erinnyo lye. Temulimbalimba nga baana mesi lyaleese ssente oba obulimba, ezo ndagaano za sitaani, gamba nti amiina. Mukama yeebazibwe. Kati naye kuba n'ebifaananyi nempereza taata we ne maama we kati ne baŋŋamba abaana obasobodde otya? Mbagamba nze ndi anko mulungi onye okulabirira abaana. Ne bagamba kati tugenda olw'okukola ne wiiki ejja tugenda kubaleeta.
obujulizi si bulungi obwo. Mukama atuwa obujulizi bannange. Mukama akole ki? Atuwa obujulizi. Njala kumaliriza obudde bugenzi era obudde buweddeyo. Nti obulamu bwa Nuuwa ndabirwamu eri ffe olunaku olwaleero. Obulamu bwa Nuuwa ki? Ndabirwamu. Bameka abatatunudde mu ndabirwamu olwaleero ng'ojja nga twagitunuddemu wadde n'akatono. Temunnimba. Buli omu yatunudde mu ki? N'ababulira naye nga naye mwagendedde nange nagitunuddemu. Sigumu seebiri seesatu. Nuuwa obulamu bwe ndabirwamu yali musajja mubuulizi wa njiri y'obutuukirivu, ate yali musajja wa ndagaano. Era omusajja ono okukkiriza kwe kutuwa okusoomozebwa kungi eri obulamu bwaffe. Njagala okukubuuza nga mmaliriza. Wandiyagadde okubeera nga Nuuwa? N'otambula olugendo lwe yatambula. Nuuwa akwegombesa oba akuswaza? Mukama kyatugamba okukola. Tulina ku magulu gaffe ffenna. Oluganda yimirira ku magulu go. Njagala osaba essaala eyo nga bw'owulidde ekigambo kya Katonda olwaleero ku musajja ono Nuuwa omukkiriza era yatambulanga mu butuukirivu. Yogera ne Katonda wo kaakano. Olibosa. Buli omu asaba kaakano amaaso gonna gasigaddwawo, zibiriza ku maaso go ng'oli ku magulu go, gamba nti Mukama nnyamba mbeere nga Nuuwa. Gamba Mukama akuyambe. Tobeera mugayavu oluganda, koola Yesu. Mukama mugamba akukyuse. Otambule nga Nuuwa. Tunula. Njagala ozibiriza amaaso go. Oyogere ne Katonda omugamba Mukama nnyamba mbeere nga Nuuwa, musajja w'obutuukirivu. Reboserere ribrikazarara ribrigazarara ribrigazarara ribrikazarara barere. Oh, rebeserere barere. Zubebene menere gariyara. Oh, Lord our God. Mukama tuwe ekisa kyo Yesu. Tuzimbe obutuukirivu nga Nuuwa bwe yali. Era Mukama tubeera abasajja n'abakazi abakkiriza. Mu mirembe gino gitalina mu kukkiriza wadde n'akatono, ayi Mukama. Mukama tuyambe Yesu. Tubeera ababuuliza b'obutuukirivu mu guno omulembe omwononefu. Mukama tuyambe. Oluganda buli omusaba, weesabire oluganda, weesabire. Sigenda kukusabira, njagala weesabire. Mukama mugambe obeere omubuulizi w'enjiri ey'obutuukirivu. Era Mukama mugambe nti obeere n'okukkiriza okunaataasa amaka go oba famire yo n'egyo emigigi egigenda okuddako. Mukama tukwebaza. Yegwe Mukama Katonda waffe omulungi, Katonda ataggwaawo, Katonda akola ebikuleera ebinene. Mukama tukwebaza era tukweyanza Yesu. Oli Mukama era oli Katonda ataggwaawo. O rebo sarerere barerere. Gerako ne mu nnimi oba osobola oluganda, ribo sararara barere. Obeerenga omusajja ono Nuuwa w'okukkiriza eyatambulanga ne Katonda. O ribo sarerere. Ozimbe eryato ery'obulokozi. Oleke okubbira oluganda mu kibi, mu bwenzi, mu mpalana, mu bukaawu, mu bujeemu. O rebo sarerere barere. Rebrikararara barere. Ribarakarara. Remozibiri yarere barere. O ribosa. Ribrikazara. Ribrikazara.
rere barekanya Yesu kumala okunaza bulibala kanini kengoye mumusayi gwe siri